Annet Najjuka yatandika okuzannya okubaka ng'akyali mwana muto era n'afuna omukisa okuzannyira ttiimu z'amasomero ag'enjawulo. Natandika okubaka mu P5 na piikinga mangu. Then awo ne bampa bbasale mu P6. Empaka z'asinga okunyumirizaamu ze z'amasomero eza Nationals, naddala bwe yasooka okuzeetabamu ng'akyasomera ku Mukono Secondary School. Nali mu senior 2, my first time okugenda ku Nationals, because nali nga nziwulira buwulizi nga mikwano gyange tukoma waka during holidays nga bangamba tugenda twavudde ku Nationals kati nga nina that nga like njaga nnyo okumanya Nationals like kyekibeera ku Nationals ye Nationals masomero kyago kyekyanforcing okuva kuli essomero up times kwe nasokera senior 1 nga titutambula ninjoyininga Mukono SS. Sini yeyo mukaga yetsomera ku Buddo Secondary School ngeno yafuna omukisa okukiikirira eggwanga mu mpaka za World Cup owabali wansi w'emyaka 2 mugumu e Botswana mu 2017. Naye mu 2016 nga nakajoininga Buddo nafuna chance ezannya egende Botswana nzannya qualifiers ezali za World Cup under 21 then 2017 nali mu senior 6 nituddayo okuzannya World Cup era Botswana. Oyinza okulowooza nti kino Najjuka kyamufuula muzannyo wa kabi ng'avudde mu ssomero naye si bwe kyali. Yamala ebbanga ddene ng'ayitibwa ku ttiimu y'abazannyi enkulu eya She Cranes kyokka ng'asuulibwa. Tubadde nga bajja bampita naye nga kasikimeekinga naye nebaza Mukama nti ate uwagambira nti kangivinge up ate woyina okwongereramu. Agamba nti okutendekebwa ne ttiimu enfunda eziwera kyokka n'atatwalibwa mu mpaka kyamulumanga kyokka neyezzaamu amaanyi. Osooka n'otunulamu wa gy'ovudde nekyo ky'obadde ng'okola ne love joyina eri omuzannyo ogwo nekikupushinga okwongeramu n'ogamba kankole ekyange Mukama ebisigadde mbirekere Mukama. Okuweebwa omukisa ku mulundi guno agamba nti kyamaanyi nnyo gy'ali. Mu ligi y'eggwanga Najjuka azannyira club ya KCCA. Regina Naluja, NTV Akawungeezi.